is the final channel. Am I clear? It is the final channel, B in the No. Zanello, of course, Nedije Tresco Camera. Olunaku olwaleero nga twabagamba tugenda kuba tukola Happy Faces Give a Smile Project. Nga ekyete project yaffe gye twakwata okubeera nga tudiza abantu abatuwagidde ebbanga mu Christmas. Olunaku olwaleero nga wenzize mbasuubiza nti tulina ekitongole kye tugenda okugendako. Tandike. It is the final channel, B in the No. Zanella alongside DJ Tresco Camera. Nga twabasuubiza nti Christmas yonna tugenda kuba tukyalira abantu ab'enjawulo nga tuba Christmas. Olunaku olwaleero tukyaddeko wano mu kitongole ekirabirira abantu abakyeddwa acid. Ba acid victims tubakyaliddeko okulaba babeezaawo batya obulamu. Naffe batwalira Christmas gye twasuubiza nti nno tulina okuyamba abantu abeetaaga obuyambi. So leo tukyaddeko wano mu kino ekitongole tugenda kuba twogerako n'omukulu akiddukanya atubuulire embeera ya ssennyiga omukambwe muyisize etya abantu bano abalabiridde atya because mukimanyi tuzze buzidde esemba naye abadde nabo emyaka egisoba ndooza ne mwesatu so amanejinza atya era akikola atya mukulu Honest njagala kati ndooza obuuze ku batulaba Mwabanafe abatulaba tusanyise okubalaba oba tuli basanyifu okubanga nafe tuli ku mukutu guno ogwa final channel era nga tusiimye okubanga mututadde ku mwanjo okubeera abamu ku abo abantu be mutunuulidde oba be muzze okukyalirako mpozi n'ensonga ze tutunuulira okubanga zibakutteko nammwe ne mubanga muziteeka ku mwanjo olunaku lwa leero. Amanya yenze Honest Kayanja nga nze nkulira ekitongole kino. Ekitongole kino bakita End Acid Violence Uganda. End Acid Violence Uganda kitongole kyatandika mwaka gwa 2017 nga twatandika n'ekigendererwa ekyokuyamba bannaffe abayiriddwa acid. Abantu bano abayiriddwa acid tubayamba bwe tuba tunuulira mitendera ebiri. Tuba tunuulira mitendera nga bakyali mu malwaliro ng'omuntu bakamwokya acid then ne tumutunuulira mu mutendera omulala nga bamusiibudde okuva mu ddwaliro kubanga ate obwo buba bulamu nabwo bulala. Omuntu nga bwe tuddayo mutendera guli ogw'omuddwaliro omuntu nga bakamwokya acid ebiseera ebisinga ekiba kiddako aba ayagala bamugulire ka dyson anywe amanye afe amanye nti obulamu bukoze eki olw'obulumi bw'aba ayitamu. Secondly, abatamanyi kiki kigenda kuddako olw'embeera egyaba alimu. Teebereza omuntu abadde omulamu nga face ye eri intact nguli mulamu toyina ku kikuluma then mukutemya kikowe omuntu najja nakuyira acid obulamu bwone bukyuka omuntu abadde yeyagala abadde ayina face yonga nungi omubiri gwo gubadde all of a sudden buli kimu nekikyuka nobanga tokyafaananikako. Kati abantu bano nga mubafuna mu ngeri ki era babatuukako batya kangambe waliyo alaba eyo ng'alina omuntu bw'oba yayokyebwa acid naye nga yeetaaga okuyambibwa ayinza bafuna atya era makubo ki ge musinziiramu okugamba nti nno ono tumufunye buli muntu ayokyeddwa acid mumuwelokaminga oba mulinawo emugamba nti okusinziira ku kino ne kino ne kino osobola okuyingira ekitongole kino. Kakati abantu bano okututegeera ebiseera ebisinga tukolagana n'eddwaliro lya Mulago naddala Kiruddu Hospital. Ye wali burns unit abantu bano gye babatwala okufuna obujjanjabi. Kakati abasawo e Mulago batumanyi balina amasimu gaffe. Era bwe wabaayo omuntu ayiriddwa acid ebiseera ebisinga batukubira. Ne batunyonyola ne batugamba waliwo omuntu ayiriddwa acid era yeetaaga obuyambi. So kakati bwe tuba tuyinawo obuyambi bwe tuba tuyina
ne tugezaako kukwatagana ne dwaliro ne tugenda yo ne tusindika abantu baffe ne batuukayo ne batunuulira omuntu oyo ne bamanya obwetaavu bwayina so bwe bamala okumanya obwetaavu bwayina ne tukola assessment ne tetubaako obusobozi obutonotono ne tusobola okubawa kale kati nga tuwogeddeko n'omukulu addukanya ekitongole kino tujja kwetaaga okwogerako ne ba victims bennyini then tujja kumweyongera nga tumaze okulaba abantu individually tweyongere okunyonyoka ku kitongole kino na ngeri kije muyinza okuddukiriramu abantu abaliko obuzibu bwe bafunye ne acid. It is the final channel ndoza katika tugende tweyunge ku bannaffe bano ba victims. Okay. It is the final channel, Zanelo DJ Trace. Ngai twabagambye to nakolwa lero tugenda kuchalira ko banaffe ba acid survivors oba victims. Ah tusose no muchalo ono. Nyabo je baleko. Kale sebe. Nawe je baleko sebe. Ja kuogera ko nnyonyo. Sebe, amanyaga nze mutesi jene. Mutesi jene. Yes. Oine myaka emeka. Nina miaka ana. Miaka ana. Musi le CGN. Acid. Kulaba bakoja face omkono. Tubulire. Chata andika chitia. Ila obuzivu no acid wa ufono otia. Ila mkuloza kuloza. Intako ya vakuchi. Nze banjo cha acid. Mubulamu wangi narisi. Webanjo kila acid narisi manye acid chechi. Na yenga nari nkola. Na nino mchala kwenkola na ye. Na soka nga nyina omukyala gwe nkola naye nga tutunda byamasannyalaze kati ebyamasannyalaze ebyo ne tujja twawukana n'oyo omukyala ne ngatta ne mukwano gwange kubanga oli yali bosi wange ya traininga kati ne nyina mukwano gwange nga ndudde naye nnyo ebbanga ddene ne tujja tugatta ne tukola ffembi kati bwe tukakola ffenna ebbanga ne tujja ssente mu looni looni eyo ne tugisasula neggwayo ne tuddamu ne tufuna looni endala kati looni endala yali eggwa enaatera okugwayo nga tusigazayo mwezi gumu kati omukyalo oyo n'agenda n'atandika okugenda nga yeefuula n'agenda ng'agamba abantu nze ndi mukozi we kale nga nze sikitwala nga kiwagata naye bizinesi eseba ate nga nze namutraininga kati ye nga akukiikinga out agamba oli mukozi yagamba nga abantu nti ndi mukozi we ku mikwano gyaffe kati ekyo ne sikifaako kubanga era mu dduuka nze nabeerangamu so kati enkomerero yaabyo nava ku dduuka ne ngenda ewaka nensanga abasajja ewaka kati omu yajja angoberera mulala namusanga waka omulala yajja angoberera nga mmanyi atambula bibye omusajja najja ne mutuyisiŋŋanya kati bwe twayisiŋŋanya ate naddamu n'angoberera mukungoberera mutima ne gwekanga ne ŋŋamba ate gwe ngisiŋŋanyiza naye atangoberedde kati ne ŋŋamba kyame kuba nali ntuuse ewaka omusajja n'ankwata mu mugongo oyo gwe nayisiŋŋanya naye naye ono gwe nagenda nga ngoberera ye yayimiriranga muli ka distance katono omusajja bwe yankwata kati nze nga mmanyi mubbi n'akwata nanjira acid yankwata mu mugongo ati yakasuka kuba bwe namuyitako ne nkyama bwe ntewaka omusajja n'ankwata mu mugongo era nga nze ndifendinga bbaga yange nga mmanyi mubbi nanjira kyali kikebe kya oyiro kino ekyomumwa munene kati nze mu bulamu bwange nali simanyi asidi kyeki yasirabangako asidi kubanga ebintu biri bisooka ne binyogoga ate mukunyogoga ne nvaamu obulumi obw'amaanyi kati bwe banjiira ne nkuba enduulu kubanga tikyatwala na sekendi ziwera kumi amaaso nga gakola ki nga gabuliddemu kati bannayiba ne bajja kuba nali ntuuse ewaka ne bagamba ye omuwala kati waliwo abasajja ndoza baba bamanyi ku asidi ne bagamba bambi omuwala bamuyiridde asidi kati ne banteekaawo bantwala ku tap ne batandika okunjira amazzi naye okumanya oli asidi yali w'amaanyi n'olubalaza nga luno lwe natuulako nalwo lwakyuka kala ne lufuuka lwa white banga nnamulabako nga nvudde mu ddwaliro kati era mumutima gwange nali nga engeri gye nali mulaba nga atandise okukyuka ate nga waliwo nemikwano gy'abajja ne bagamba nti balina pulogulaamu ey'okuyira omukyalo omu asidi nga gwe tumanyi nti boogera nakuggwe teyali nze mu kusooka yali mukyala nga
mukwano gwawe naye nga bawa ino mchalo omulala nga mikwano jaffe kale ne njanchiwulirako kati nalaba asidi ne ngamba nga sikiwulirangako so kati ekyane tokumanya nti oyo mchala ye yakinkola enkera waalwo yatikka edduuka lyonna ekiro n'alitwala n'alisengula ate n'embeera yalinga ejjawo ebigambo n'ebigambo bye nnawuliranga nga ne nkimanya nti yeki essimu n'azijjako bagezaako omukubira essimu n'azijjako poliisi negenda ewuwo okumunonya nga taliiyo neadduka ewaka n'aleka yumeidi kati ekyo omutima gwange ne gukakasa nti yakola ki ye yakinkola kubanga yagitwala then ate n'adduka n'ewaka obadde okola naye oba ofunye obuzibu ng'obwo yandize na kiro ekyo kyennyini yandize ate kiro misana banjira kiro saawa satu yali nva ku dduuka ate ebintu bingi nnyo bye yalaga nti yamungiridde kubanga yali mukwano gwange ennyo ng'era abantu bamanyi tuli ba mukwano n'ajjako essimu era nesawulayo enamba teddangako nadduka n'agenda ebintu n'abitwala byonna nze bwe banjira asidi ne bantwala ne bafuna emmotoka kubanga oli omukyala wenasooka okukolagana naye ne bamukubira essimu era n'ajja n'alumwa nnyo nnyo n'agamba ani akikoze ne bantwala mu ddwaliro kati obulumi bwali bungi bwe bantuusa kuba nali mbeera nnatete ebiseera ebyo era we nali nkolera kati bwe bantuusa mu ddwaliro nali ŋŋenda nga ntuusa ewa Bakuli ne ŋŋamba ati bantwala erubaga mpulira ŋŋenda kufa ne bantwala erubaga so erubaga namalayo 2 weeks ne bosi wange oyo era yasasula miliyoni emu n'ekitundu ne bampa lifaalo ne ntwala emulago bulamu tebwali bwangu nnyo mumbeera eyo awo walina emyaka ng'emeka kati kino ekintu ekya asidi gundi incident eno wakamala nayo bbanga asidi bamungira mu mwaka gwa 2011 mu mwezi gwa Februari naku z'omwezi zaali 22 kati okujjanjaba tera obujjanjabi bwasidi bwe buliwa ntera okuwulira abamu nga bagamba enkovu zinsiiwa ate ddayo basaleko enkovu obujjanjabi era n'essaawa y'olwaleero tonda nti kati biyiseeko emyaka 9+ asidi akyanuma kuno mumwa gunnuma enkovu zino zikira ne zinsika amaaso go gaagaana nze galubindi ezange nzijjako nga ngenda kwebaka ate ekintu ekirala era lino eriiso lyayisibwa bubi nnyo nnyo nakati essaawa eno linnuma kwegamba ye asidi okuwona kizibu okugwa mu mubiri obeerawo ng'olina obulumi omubiri gunafuwa kati tokisikyayinza kukola mirimu nga bwe nakolanga kati obulamu obubeezaawo otya obulamu tebubadde bwangu naye mukama yannyamba bwe twafuna ekitongole kino Industry violence Uganda kati ate tulina bannaffe bangi wakati tuli batono naye asidi survivor bangi ate nga buli omu alina gundi yanjawulo obulumi bwanjawulo kesi yanjawulo tebikwatagana so kati ne batukunganya tufunako ne trainings ne tukola ku ngatto ne batuwako ku ntandikwa ye ngatto naye nga bw'omanya ebintu bizibu oluusi amaaso gakuluma oluusi ne market n'ebeera nzibu so tetuyisiza ubye tuyisiza bulungi olina abaana yesebo olina abaana bameka n'abaana bana tata wabwe twayabukana nga sinabakujja asidi mwali olwedde mwawukana kati bwe babeerawo batya oba famire ye endala yakulaba etya because ekintu kyensinza okufuna nti abantu abasinga kasitaayo kyebwa asidi waliwo sitigima eyo eri mu bantu nga olaba nti edda nga sirimu yakajja nagamba oli mulwadde babalowooza ogenda kufa kati ne asidi ndowooza era embeera ogisoma mu sosaate mwe tutambulira nti wabeerawo omuntu n'akutunulira nti oyo alabika yali ayenda bakusalira omusango nga tebannamanya because ebiseera ebisinga balowooza asidi ava ku mukwano yali abba mwami wa gundi yali akola waati bakusalira omusango ogwo before kati gwe sosaate yaddamu etya okukkiriza nobba nnyonnyola nti kino kyali kya business kale ekintu ekyo kizibu nnyo kizibu okuba nga ogenda onnyonnyola omuntu naye ekintu ekikulu kwe kusooka n'onoonya obugumu obeddewo otya singa oba katonda akuyambye ne bakuyira asidi n'otofa olina okukisaba ennyo mukama kubanga nange kati sinza kugamba nti lwaki naguma kubanga nagenda okutuuka ku bannange era nga maze okuba nga nkolera ki nga nguma naye nga nalina gundi yange nga mmanyi nja kwetta mukuva mu ddwaliro bwe bansiibula kuba mu ddwaliro namalayo emyezi 6
emulago ku faliba esebo so inze nayina obuvunanyizibwa nayina mama wange ngamulabirira nayina abana wange ngambalabirira naye ebyo byonna nabirowoozanga ne ngamba kati ngenda kukola nti ngati ndaba sina muntu agenda kundabirira mulala ne ngamba nembera omukusaba nembe nentika ebintu byange nesooka nengenda kwe mukyalo naye era kisa kya mukama bwe nakomawo nakomawo nenziramu ne kwe kujoininga asidi bannange nentandika obbalaba awo nengenda nga nguma obuzibu obulawo otya kuba omuntu waba nemmundu government ye yangu ekyalo kyonna kisobola okutegeera nti omuvubuka wabali alina emmundu asidi kintu kya bulabe nnyo naye ate kiri mu society oza gavumenti ekintu kino ekinakikwata etya asidi gavument tugiranjanidde ebbanga ddene naye gavument tefuddeyo ku kintu kya asidi ye kitwalira mu gundi ya mukwano nti bali omukazi yayagadde musajja wa munne n'amuyira asidi ate ekitali kituufu kuba asidi ali mu bintu bingi oli ava mu fitina n'akuyira asidi oli abeerawo n'akuwalana n'agamba kamuyira asidi mbuzeebuze obujulizi kuba ne ku saidi yange bwe kyali oli yali amanyi nti bw'anaakola ekyekintu teri ajja kumanya bajja agamba mujjawe yakoze eki yamuyiridde asidi naye era ng'ekituufu kyamala nekikola ki nekivaayo naye nga mu kuzuuka ekituufu kuba twakolagana ne poliisi egende mukwate kati ne tulabanga ne poliisi tetuyambye kubanga bagamba ate oligwe yayira akyali mu ddwaliro kati bwe nava mu ddwaliro direct bantusiza ku poliisi yali poliisi ye Natete kuba banjirawo Natete ne reference nemba nayo nga n'engoye ze nalimu byonna byali awo babiteeka ku poliisi ye Natete naye bwe navaayo omusirikale yangamba kesi yo n'omusirikale yagikolako yavaawo kati ate fayiro bagikyusa ne bagitwala ekibuye kati nenoonya we ntandikira saafuna buyambibwa kuva mu gavumenti nenfaayo omusirikale nangamba kati nze kyenamanya nganzi kubanga oli omukyala alina sente bawa alinawo ku sente kyenamanya ti ateekwa okuba oba bamukwata n'abawaayo nze ne bambuzaabulizaawo nenkirekaawo kati bwe nagezangako following eyo embeera nga bagamba oli mulamu gw'oli mulwadde tolaba amaaso gakuluma lwaki tobyesonyiwa ajja kukufunira owessasi akutte kubanga kati asidi yakulemwa ajja kunoonya ekinene ekisingakaawo n'ofuna okutiisibwa nogamba waya ate kasita mukama ankuumye obulamu kankole ki naye ng'omutima si mumativu kubanga nze banjira asidi n'omulala ne bamuyira asidi ate nga era asidi akyagenda mu maaso owulidde gavumenti tefaayo ku kintu kya asidi tulajanye ebbanga ne tubeerako ku mativi ag'enjawulo ne tulajanira gavumenti naye tetuyambye kintu kya asidi kale ffe wano ku Happy Faces Give a Smile Project nedda Final Channel twasazeewo okugaba Christmas mu bantu abeetaaga obuyambi era nga tulabye nti nno abantu abayokyeddwa asidi ebiseera ebisinga emirimu giggwaawo obujjanjabi olaba butwala ebbanga ddene then ne stigima okukijjayo abantu bamanye nti nno obuzibu buno weebuli era bugenda mu maaso okitegeera kwe kusalawo okubanoonya olunaku olwaleero tubaleetedde ku bintu akawunga kiro 10 omuceere kiro 5 kiro 2 eza sukaali bintu bya Christmas ebyoyinza okulya ku Christmas tugamba nti engeri ssenyiga omukambwe gyakyunyiza buli omu katukuwo bakyamisano bakyaggula olunaku lulamba ndowooza emmere emala olunaku lulamba emala ssebo tweyanzi tewali kitamala naye tweyanziza nnyo tweyanze togiryanga Christmas eddatuuka saaubeera eyo ate bagambe nti ku Christmas omukyala teyafunye kyakulya tujja girya ku Christmas tujja kukwata mpolampola kati byebintu obirabye ndowooza ebintu mbirabye mukama wange tweyanziza nnyo tweyanzeege naye nga kubira gavumenti omulanga ku kintu kya asidi kuba sijja kukoowa kukyogera efeeyo nnyo kubanga bino bye bakwata ne bakuba abantu amasasi ne bafaayo nnyo nti oli yakubira omuntu essasi ate lino essasi libi nnyo likubeerako obulamu bwonna ne baba bakubye ne likosa famire yo ne likosa n'obusigala tolina ssente olina okugenda mu ddwaliro obulamu bulwadde tosobola kweyamba nga gw'omuntu abaana bo ne babeera mu kubonaabona famire yo nebonaabona ate nga naawe kennyini wafuka ekyenyinyalwa omuntu akula weyagala musajja wa munne kyotamanyi nako naye n'oguma kati gwe n'obeera fiino ngaakantambulirewo
Kankubuze yechi. Chemanyi edda waliwe kubya yoko kubifana. Kati banna kuoche. Obirabo olwalero nolaba ebyalero. Byampisi za ddala bubi nnyo era nze. Nakwata ko n'albamu yange n'enjagalo jocha. Enkadde. Ya champisa bubi. Kubanga ekintu kyasinga okumpisi za ddala bubi ku albamu eyo. Naliko ne mukwano gwange oyo. Omukyala gwe nakolanga naye. Kati nga bwenna etunuya ne mutunu yanga nkaaba nga mpulira omutima gwennyikira. N'ensooka ebimu ne mbisalako naye tekyammalira. Kati nze ne nkwata albamu eyo. Ne ngiteeka mu keesi ne ngireka mu kyalo. Sitambula nayo. Ne mpulira kati awo omutima sikyabiraba ndi byanga bammanyi mwene embeera. Ne ntandika obulamu obupya ne ntandika emikwano emipya. By the way emikwano gyatulekawo. Tekyali kwoga nti ono yali mukwano gwange. Mu biseera biri ng'akyali mukwano gwo. Kati emikwano gye tulina gye gino egyaffe egyaba asidi bakama baffe ab'ebitongole byebyo naye nga tosobola kufuna mu mukwano nti abeere mukwano gwo nga talina asidi. Aba akwenyinyala beera awo akutunuulira beera kwegaa n'okita n'ogamba kasita nnyina basisita bange ne ba brothers bange kambeere ogwe n'okola mirimu gyo. Kati naku nyingi naye emmere eyo ng'omaze ogiraba. Oyagala kulya nvaki ku Christmas? Nyagala kulya nkoko. Nkoko. Owenda mpulira wano enkoko ku kitongole ng'enkoko lima. Nooza mukulane sijagobe bugobi eyo gyabakusimba. Nagula mukatale. Kubanga eyo ejja kutuuka nga tekyanyindira bulungi. Njagala walinga enyindira. Kubanga. Kale, bedde tugenda kuwa nkoko naye enkoko eyaffe egenda kujja mu ssente. Enkoko y'emitwalo ebiri ndooza tekukola bubi. Tejja kunkola bubi ssente. Yinza obanga sinene nnyo. Naye nga yeyo feje tusobodde ebirijo jijo oteka keye mmere ndoza Christmas oba ogifunye esingira wala akagamba aka Merry Christmas ke bagenda okusindikira message feyaffe tusazeewo akagamba n'oba tokalabye tusazeewo keeko gwe kasite okwata ebyo ebintu byo ogenda ogamba bampadde Merry Christmas 2020 ebyobufuzi byo biraba ebyobufuzi mbiraba naye nga waliwo abavakiikiridde kubanda babuli omuba mugamba abakadde abavubuka abaana abaliko obulemu kugamba ebigambo bino nti ffe tosobola kugenda mu baliko obulemu ne bakuyamba bamanyi bano abalema bamanyi bano abaagira omukono bw'ati naye gwe oba olina amaaso oba wasigazaako limu oba gonna gaavaamu tebakutwala mu balimu obulemu naye nga ate naawe teweesobola tosobola kubaayo kintu ky'ofunayo sente ogenda n'oya gavumenti erese sente abalina obulemu bagende tosobola kugendayo kubanga waliwo n'ebiseera bwe batuyita Kayihura nga akyaliko kugundi mu poliisi era baatulimba bulimbi bayita abasidi teri ketwafunayo kwega gavumenti yo yatufiisa kati bakola nga bakuyidde asidi bagamba nti singa oba bamuziisa afudde n'avaawo kyetwebuza naffe tuli balonzi tulonda ate tulina era kyobulaba ngambye mu biseera bino bye tulimu mwe mufunyeeyo omuntu ayogedde ku nsonga yammwe tewali avuddeyo kutukiikirira ffe twerwanako nga ffe ne bakama baffe batuyambako ne tujja ne tweyogerako naye ne bwe tweyogerako era tewali kikyukamu ffe batulaba nga bakozi b'ebikolobero kale kangambe kubanga sirina kyenyinza kugamba nti batulaba bwe bati gavumenti tetufaako kale katusuubire nti gavumenti ejja kulaba akatambi kano naye wenna ali eyo ng'olaba da final channel n'olaba obuzibu abakyala bano bwe bayitamu ndowooza banyinaffe baganda baffe abanyaffe beetaaga nabo okuyambibwa ng'era abantu abannayuganda kubeera waagenda n'alinnya bboda era asasula omusolo woogula emmere era osasula omusolo so tekiba kitu era bajja ne bakusolooza layisensi yeemu ng'omulamu. It is the final channel, eno Happy Faces Give a Smile Project. Nyongero bajukiza mwena abali ku final channel nti. Ngai twabasuubiza tunoonya abantu 10. Twali tugambye abakadde 10, ndoza katuyingidde 3. Era ndoza 10 kinaggwerayo final channel ejja kuba na kinene kyekoze okuzza eri abantu. Zanera alongside DJ Tresco Camera, olunaku olwaleero ono omukyala katumuveeko tudde kubalala. Nyabo, tujja kweyongera. Naye, oli wa dini ki mbadde nerabidde nga gye tuli ku Christmas? Ndi mukyala mukatuliki. Kayimba kyako obukatuliki kw'osinga okubeera ono gamba nti akobe bakakuba mu kyaki emisi eba etuuse Katonda wampulidde. Bannange obuyimba bungi naye ssaawa eno. Tolinaamu kw'ojjukira. Obadde yanyimbeyo. Onyimbire bwadde kavaasi kamu. Kanyimbe yaka Merry Christmas. Nyimbira Merry Christmas mpulire. Merry Christmas. Oh, Happy New Year.
Keko. Walosho jivaita neimbira vyange. Yeyo. Tujia kuwa ni samu neimbira vyange. Na Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Yeah. Tuwe yonge okulaba nga tusinka neyo jivujia. Nokuwe ranga government yevayo nebadu kilida nebe range yambe chitongo lechino. Chiyongere okuyamba abalala bangi kuba kyemmanyi. There are so many suffering silently ngati bavudde yokuopya. Mene, mene, kipo mene. Okay, we out.